Mzee Faizo ngono ya kulira ebyamawulire mu Uganda People's Congress agamba nti UPC eyagaliza abayizi b'ekyomusanvu okukola obulungi ebigezo byabwe kyokka n'asaba bannannyini masomero okuleka abayizi abatannamalayo bisale by'amasomero bakole ebibuuzo basasule oluvannyuma. Laba UPC twagala okubaagaliza ebirungi nga batuula ebigezo byabwe bya pero in wamu nabo abas ekibiina ekyo kyasinya ey'omukaaga abagenda okutandika olwokutandika briefing ngera babitandika officially next week Monday candidates abatasobodde kumalayo ebisale byabwe ku kaseera ka UNEP. Tusaba nti abakulu b'amasomero baleme kubalemesa okutuula UNEP. Tubasaba bakwatagane n'abazadde abasasula school fees bogerezaganye balabe batali bakkaanya abaana bano basobole okukola ebigezo byabwe. Mu mbeera eno UPC erina byewabudde ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo ki Uganda National Examination Board ku ngeri y'okukwatamu ebigezo. Abaana babeere flexible batunire embeera erinakyo eya nature basobole okubeerawo ne mechanisms eziri effective esobozesa bano abaana okukola ebigezo byabwe babimale nga tewaliwo nnyo sikamugwa. Mu ngeri y'emu agamba ebintu ebimu ng'ensonga z'amafuta gavumenti ezikutte bubi nga bw'alambika. Agamba nti nno omuwendo gw'amafuta gwekanamye era nga gulina okukendezebwako era solution gyeyawadde nti nno balina okugyawo makatibe ya Ssibamidomeni babeere nti nno Uganda esobola okugula amafuta directly vwakuba baluke suppliers. Ono era akonye ku bintu gavumenti ya NRM eno nga yeri mu buyinza byetunda mu mikono gy'obwannannyini. Kuba amafuta agera mulibwako buli kimu agagula mu transport kuba transport ebeera nti no y'amaanyi nnyo bbeeyi y'amaanyi kigenda kutamininga price z'ebintu byonna byonna mu ggwanga. Naye eno mechanism ya president gyeyalese tulina okujjukira nti mu mwaka gwa 2007 kunaku abakozi ngalumu May president w'ekiseera ekyo Dr. Aporomito Nokote yakola kibayitwa nakivubo pronouncement ibali nakivubo nga bakubyeko olukuŋŋaana olw'okukuza olunaku lw'abakozi ne bagamba nti nno ebyobugagga byonna byonna eby'omu ttaka okusingira ddala amafuta galina okubeera nti no gateekebwamu omukono gwa gavumenti kuba galina okubeera nti ogakulemberwa gavumenti sobola okubeera nti ogavumenti esobola okukontrolinga prices ebisale by'amafuta kubanga amafuta n'okizanya okugetambulira ku buli kimu. Faiza ayongeddeko nti okusobola okuganyulwa mu mafuta gavumenti erina okussaawo enkola ennungamu kubanga ng'eggwanga okugula amafuta okuva mu babuluke suppliers nga tetukuze ku bamidomeni kirungi naye twetesitese tutya okubeera n'otutuukiriza ekyo. Kampani zaffe ez'eggwanga ez'amafuta nazo zeetesetese zitya era mu kaseera kano zinampeereza ki ziri mu kuweereza zitya eggwanga zirina obusobozi okumala tetuwaganya eno decision naye kituli mu kutuquestioninga enteekateeka y'eggwanga ngayo ngegyetweteseteseemu. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.